Yabaddeyo one day to event. Sikugamba nti bonna bonna babaddewo abadde amulanga, kabe ne baganda baabwe n'abantu bonna bonna, nti tewabaddeyo muntu abadde ne Mickey nti ali mu kumulanga nnyo, ng'oggyeko bano abalaba mukolera zi drops. Naye ku bantu aba NUP tewaliyo nti waliwo special care eyamuliko ng'omwana w'ewaka nti bamulangira show yaabwe. So kitegeeza ki? Nti abantu bano abalala abatunula abalaba be balaba Gravity, agamba nti naamalala gamususse, katumuteeke ewatuufu. Ebintu bino ebya politics byayingira mu industry tebikyavaamu, naye ate abantu kababe n'abo abalowooza nti batambula naawe ng'oliwo NRM, bwe kijja mu mbeera ey'obuntu, that humanity akomawo n'agamba, "Naye katube tuli be NRM, bwe kikusoomooza oli kiki?" Okitegeera? Olwaleero ng'olowooza nti waliwo abantu aba Gravity be basanze nga ku mulyango balina kati, "Temuyingira, mugende muyingire wa Mickey." Tebabaddeyo. Kitegeeza nti abo abagenze ewa Mickey Wine bagenzeeyo lwa bwagazi, bwagala kulagako. Omanyi kyebayita okulagako? Emabegako waliwo wano show y'omwana bayita Roigi. Enumbers of people zayingira n'amenyawo ne rekodi z'abantu abakoleddewo show. Lwaki? Nti mwalimu akabadyera aka tribalism, nti oluvannyuma lwa show y'enkuuka, oyo mwana najja wano n'afuna ebyokozi, bamubuwinze, bamukubye obucupa, toyimba. Bwe yagenda e Lugogo, abagamba nti babe ne bagamba, "No, let us show you nti kati naffe tusobola okukola ki? Okuwagira owaffe." Kakati bwe kibanga bwe kifaana bwe kityo, lwaki abo Gravity bagamba nti babe tebazze nebagamba naffe tuyirewo omubiri? Naye ebyo ebintu era ba artist mulina okuyiga okumanya nti ensi mulina ogitambula n'obwegendereza. Bwe muba munaakola bizinensi yammwe, manya diri okola bizinensi, manya diri okola politics. Mwe nga bapromota, nga tumaliriza, ekintu ky'okweteekako show mugenda kutuula ddi mwebuulirire mukirekerawo, oba oli awo omuyimbi teyeenenya, agamba, "Promota wange yawulira nti bantaddeko show," n'agamba, "Tugende mu maaso"? Ekintu ekyo tugezaako okukirwanirira, okukirwanako kijje, naye nga tekinnajja olwaleero. Paka tikyozo zonna oziraba eziriwo, factors nnene nti oyinza okwesanga nga abantu ba mirundi ebiri betwogerako, kubanga bano abaana ababadde mu Labonita, audience yaabwe tekwatagana ya Gravity. Omuntu alaba show ya Labonita tosobola mutwala wa Gravity, tosobola mutwala wa Mickey. Kati bano ababiri bano be babadde ng'abalina crash, naye kyetuze tusaba gavumenti bulijjo nga tubagamba, "Let us, mutuwe obuyinza turegulatinga omulimu guno ng'abagukola." Naye bwe bavayo batunafuya, ate kati tubategeera, tetumanyi kyemuliko. Kati bino bijja kwongera okubalaga one, gavumenti bwetayigira ku bino kulaba nti olwaleero bwabanga owaayo kati ye yakubiddwa engwala, kati balina okulabira kati let us, kati bano abantu kati bawe obuvunanyizibwa be regulating. Afazali tuwe nga bwetubayo ne show, omuntu abeera ne guarantee nti yaliyo yekka, abantu baganye buganyi. Naye bakireka tekitambula bwe kiti, kijja kubalya paka balabe nga tebakyalinawo mulimu. Naffe bennyini nyini kigenda tukoseza omulimu guno. Twawuliddeko nga Gravity ayombera ku stage ng'agamba abantu tebaddamu kukozesa byuma bya Balamu. Yabadde akwata bisubi. Omanyi endongo, endongo bwemala okusimba weekwasa. Nina kyentera obagamba bulijjo nga nkola interview nti endongo erina factors zaayo. Endongo bwekusala tobula kye weekwasa, kuba kakati gwe mbuulira, ompa ekifaananyi nti olwaleero ekyokuba nti nno Gravity yabadde talina bantu, oba yabadde alina nti sound yalemeseza abantu okujja mu show, oba yabadde ng'abantu bangi nnyo munda, sound tebamatiza. Naye bwomala okujja ku stage nogenda okutunuulira ekikaali nga kyereere, otandika ogamba, "Hello, hello, microphone, nga sikuwulira." You understand? Kati feno tukiyita kukwata bisubi. Kano Balamu keyazzeemu oba si ye yakazzeemu, naye katambula bagamba ye yakazzeemu, mbu ye teyategedde nti abo be bantu banaafuna yandimuleeteddewo, katalaba nakyabadde kimuleekanya ng'abantu bamuli kumpi. Sirowooza nti nno Honorable Balamu eyo statement yagikoze. Omanyi okuva lwe yafuuka minisita, nze ndudde, nze mbeera naye, tukolagana ng'abantu, naye yava mu kyamawulire. Bw'aba nga statement yagikoze, waliyo omulala eyakoze nga ye, era nsuubira nti nno kweyo embeera ajja kufulumya official statement esukka ku ekyo. Era bweba yakoleddwa naye yakujeregerera, kubanga Tewaliwo woofer ekola lugogo, kuba teyali muwadde. Singa yamuga nti alina birthday party eri mu nyumba, ye ali muwadde ekiwoofer.